Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme kubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Abooluganda Bayibuli ekyogedde ekigambo kya Katonda ye Bayibuli Katonda mwene atugambye tikwatibwera balise n'okuwaayo n'awaayo omwana we buli amukkiriza aleme kubula wabula afune obulamu obutaggwaawo. Abooluganda Koseya nnyo omukaaga etugamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubuga okumanya. Kati olwaleero y'ensonga lwaki omubulizi w'enjiri azze gy'oli osobole okutegeera. Weetaaga okutegeera lwaki osembeza Yesu. Zize okutegeeza ku mukwano Katonda gw'alina gy'oli nti teyakkiriza osikirire era bw'atyo n'awaayo omwana we omu. Buli amukkiriza aleme kubula, tokkiriza kubula kubanga batugambye tubula olw'okuyiga okumanya. Bw'ofunye omukisa nti omubulizi w'enjiri azze bw'oli, twala eddaala mukwano okkirize Yesu olwaleero. Yesu akwetaaga ayagala kutaase. Bwe tugenda maaso n'okusoma Yokaana 17 egamba nti kubanga Katonda teyatuma mwana we mu nsi okusalira ensi omusango naye ensi eyokere abooluganda Kristo teyajja kusala musango. Olwaleero gw'oba oli mu ensi jangu gy'ali oba ova kunyagula kasawo ka muntu jangu gy'ali. Oyinza okuba nga gw'oli mulimba jangu gy'ali. Oyinza n'okuba ng'olina gwe wasse. Bayibuli etugambye nti teyajja kusala musango. Abooluganda Yesu ekyamuleeta si kukola kirala naye yajja kutulokola. Yajja ffe tusobole okulokokera ku ye. Si kirala kyonna naye tulokokere ku ye, si so kwesalira musango. Mpulidde abantu bangi bembuulira enjiri n'omugamba lwaki tolokoka n'agamba atya sisobola kulekawo mwenge. Jangu n'omwenge gw'ajja gukumalira mwenge. Jangu n'obwenzi bwo ajja kuyambira eno mikwano naffe twajja tujjudde. Naye obeerawo ng'olaba kye wali okola tokyakikola. Kubanga yo omulimu gwe guli systematica, kolako mpola mpola. Olwaleero weetaaga okkirize Yesu akulokole. Tagenda kusalira musango nedda, naye agenda kutaasa okuva mu kibi ekyo. Abooluganda omuntu yatondebwa ng'alina kufuga naye ekibi kyatwonoona. Olwaleero gwagamba nti tolina kibi oba weerimbye. Olwaki? Kubanga ffenna twayonoona. Omwana w'omuntu yayonoona okuva ku Adamu. Era Bayibuli etugamba nti we fell short of God's glory. Ekitiibwa kya Katonda ne kituvaako. Olwaleero ebintu bye twatonda nga ffe tulina okubifuga bye bitufuga. Adamu yatondebwa mu lusuku abooluganda nga lulimu buli kimu. Era Mukama n'amugamba nti obifuge. Olwaleero gwe ne bw'osanga mbu ekiro dduka. Lwaki? Kubanga tokyali bufuzi. Kati ate abamu bagamba nti abalokoka be balina ebibi. Era buli gw'ogamba nti walokoka akugamba aha wakola ki? Nedda. Abooluganda teri muntu atuukiridde. Kubanga Bayibuli etugamba nti ffe kye tuyita obutuukirivu nziina maaso za Katonda. Olwaleero oyinza okulowooza nti gwe weeyisa bulungi. N'olowooza nti gwe kubanga oyamba abanaku era oli mutuukirivu. No, nedda bambi. Kubanga lwaki? Those are dirty filthy rags before God. Bayibuli etyogera ku musajja ku Yesu nga waali yawa ekyokulabirako ekyo abantu abagenda okuwaayo. Omugagga n'awaayo sente ensi yonna n'ekuba mu ngalo. Ng'era nammwe mu kkanisa yammwe bwe mulina omugagga nga n'akatebe mukamukwatira. Ne wabaayo omukyala nnamwandu n'akwata koyini n'agiwaayo. Naye Yesu yababuuza ani asinze okuwaayo, n'abagamba nti oli awaddeyo nnyo kubanga yeggyeko n'ekitono ky'ayina. Abooluganda kisinziira wa wojje kaakati ffe tulowooza nti abawaayo ennyo be bagenda okusimattuka omuliro. Olwaleero nsaba
Yesu nga teweekozeeko assessment. Togamba nti nze nnyimiri naye nze sinnakola bibi bimala. Waliwo n'abavubuka abagereesa ne bagamba nze sinnakola bibi bimala kulokoka. Naye gwe wafuuka ddi omwoyo wa Mukama okwekolako assessment? Olwaleero kkiriza Yesu. Sembeza Yesu olwaleero. Yesu alokola ate era awonya. Ate abooluganda teri agenda mu ggulu nga takkiriza Yesu. Kiruma era kinyiiza nga tonnalokoka naye ge mazima. Oba okola otya, oba osaba nnyo, oba okola otya naye nga tokkiriza Yesu togenda mu ggulu. Bayibuli eyogera ku musajja bamuyita Nikodemo. Osoma Yokaana. Buli mulembe gukyuka n'enzimba naye ekyuka. Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba okwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tezijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala. Abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika, okukola finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles ne painting. Kw'ossa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa Nateete ku Prime Village Mall level 2 room D7. Esimu noti 757 noti 54 noti oba noti 772 noti 9 Kato Akura Construction Services Limited. Zimba Uganda. Kubanga ku Yesu Mbona ze kuyiga mmoto. Ate na matugenda okutugenda mu sijja na kugamba nti Yesu agakoze kubanga ne sitani naye kyatasobola kuwa ye passport ekutwala mu olwaleero kuwetaaga omukkirize osobole naawe okugarantinga your place in heaven. Olwaleero era Bayibuli etugamba mu Yokaana 12 nti abo bonna abaamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Oli mwana oba oli mukubiira. Olwaleero sembeza Yesu obeera omwana. Abooluganda omuzadde bw'abeera ne Yesu omulokozi. Haleluya. Yesu yeebazibwe. Abooluganda tuleese Yesu. Tuleese bulamu, tuleese ekkubo, tuleese obulamu obutaggwaawo. Tugenda kusomako egamba nti naye tegeera kino nga mu nnaku ez'oluvannyuma ebiro ebyokulaba ennaku bijja. Kubanga abantu balina nga beeyagala mu Mukama, abaagala ebintu, abeenyumiriza, abavubi, abatagondera bazadde baabwe, abateebaza gwanno teweebaza okiyita kya bulijjo, abatali batukuvu, awo nga asoma koze komaawo awo yaweddeyo dda esirina gundi koze ate wano nani abakambwe, abatayagala bulungi, ab'enkwe, abakakanyavu, abaagala essanyu okusinga Katonda. Abooluganda tuli mu biseera bya luvannyuma kubanga byensonyi essaawa zino wetaaga okola appointment ng'olina gy'olaga ng'otukayo bagamba tetwafuba ate wafiira bwebimulya ng'atunda bwazifunanga kiri eri gwe okukkiriza Yesu nobona ekibangulira. kati olowooza ebimotoka babiseera ekyo ekimotoka kye twalimu naye tekisuka na miliyoni 10 ekigula 18 bamubba muluka kati zaka bamubba kuba kyali kikadde ekimotoka kikadde miliyoni 18 kiki esimu kukadde naye kisinza nti emotoka kisinzira ku bulamu bwayo. Yesu alokola Yangamba 18